simple man. Simple man. Njagala gwe simple man. Ate mbaza nyazi. Maama Brighton chicheje. Echi? Bicheje. Obuuza ki? Tambula genda gweri. Ana bato kumanyira bantu. Nzijukira nzitadde wa. Waliwo ze najjawo enva zange naye nakukaba kamanyiiro buno obubbi obwaze ku kyala ate sibutegeere ennaku zino oli najja n'asitula esepiki ku sigiri n'agitwala. Kino sikirabanga oli n'asitula enva zo donizera oli otya gyendi mukwano oli otya munnange osanze neewuunaganya wano ate kiki oli azze n'asitula esepiki y'enva ku sigiri n'agitwala nange mabegako nno kyantuukako ojjukirako ennyanja tewanguzaako wano enva zewanguza wano nange nali nfumba ono omuze gubi ku kyalo kyaffe era tulina okugamba defense era tulina okugamba defense oli osenojja kusiku kinga mukuŋŋaanye ate enva z'Abanakitede tebazeetisse enva oli azze n'asitula esepiki y'enva ku sigiri ngeza okukyuka bwe nti nga siziraba enva esepiki nga ziyidde obanga wakazigula ibale zigenda kusiika ate no n'agamba bakusigiri kuliko omuliro ye nange bakamala okunzibako esi obadde omaze osala ennyanja byonna ngenza okukyuka bwe nti enva nzirabakaati kati ogwo omusango gwogulaba gwetaaga okuyingira mu kitabo leetayo emitwalo 2 tuguregistered enva zebabbe teziweza registered fee kati omuyazibbe we tumukwata defense nange enva zange bazimba lwaki tolipootinga misango twakulonda ngezi ensonga zolina okukolako oli tayinza kujja wange n'asikula enva n'azitwala ate n'onsaba ssente ensonga ati leeta ssente omusango guyingire mu kitabo wayadde 10 toyagala musango kuyingira mu kitabo gwe mulimu gwo ogw'ekyalo ogwo gwolina okukwata ababbi Sherry ate olagawa tubeerewo nakugana okuzungazunga ku kyalo mono ye muwalawo akakuze oli otya oli bulungi bakubbye enva babbye enva zange Maama munoonyamba tunoonyamba Maama Brighton namusanze wali n'enva mu kataasa nga nva ki Ebijanjalo mu kataasa Maama Brighton defense zeze enva zange Maama Brighton ye mubbi ku kyala ate kirabika zeze enva zange wezibanga omulabi akwatawo kati iye kati ezo enva zange Maama Brighton yabbye enva zange okimanyi ne olabye Abye Maama Vula wangi oli otya mukwano gwange olowooza ssanyu lye liri wano ate musawo gwabasanyufu ebya minisita nabiwulidde tetuli ku nsonga za minisita oli otya bannange nina byenalese eno nga anti kakati osanze tulina ensonga mulina ensonga gano amenvu bagatunda sookojje katono Maama Brighton omukyalo ono Maama Nakitede anoonya enva ze anoonya ki enva omuntu azze n'asitula enva zange n'azitwala ebijanjalo byange banna twafunyako n'ababbi b'enva ate oddukira amudi nja kukuba essasi naye omwana atugambye akulabye otwala ebijanjalo Maama Brighton
ebijanjalo bibadde twala wabijje. Gwe jangu. Ani gwolabye n'enva? Maama Brighton va ku mwana wange tomukazi akaza akulabye. Agambye ki? Akulabye ng'otwale. Ajje wano annyonnyole bulungi. Maama Brighton. Jangu nnyonnyole bulungi. Ani gwolabye atwala enva? Igwe gwe. Nja kusuna eminwe. Maama Brighton va ku mwana wange. Olubita wano obuyaye bwo.